baagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera omukutu ogwa Uganda Lifestyle. Amanya nze Sigawa Murashid. Akati kakati, abafumbo, ensonga zammwe abafumbo tezitegeerekeka. Jitakuwa ye namba 0 mchenda mwakaga, kaga manana tano mobili. Uja kuja nye wendwa dwezu zunazuna wa manga zora bao. Nagali ya abo, mwaka kwele wabuwa ngalija kuwela ngali kutoka ku. Kati, omanya nsonga za abafumbo nzibu nyo. Abantu basolo belao, nga baagalana, ne bazaalana abaana, ne mwatu ne batuuka at a certain extent, ne bafunamu obutakkaanya, nga tumanyina ku kikwe buvudde, ate bwe batyo ne batuuka n'okwagala okwetta. Akati katugendeko saidi z'eyeruweru. Tuyiringite paka awe bombo. Aye tulabe biki ebyabadde saidi zenu. Waliwo omusawo yagenze maso n'okubeera nga awa obujulizi mu kkooti. Ate era nga yagenda maso n'okubeera nga ataasa omukyala. Kubanga baali baagala yeegatte mu lukwe badde omukyala. Kati omusawo ono ye Dr. Onesimus Baino Mugisha. Dr. Onesimus Baino Mugisha era nga akolera mu ddwaliro erya Global Medical Center awe bombo ddwaliro lirye. Kati munnange kyemmanyi mwali muliddeko omuntu gwe bayita Friday, mwali muliddeko omuntu gwe bayita Monday n'omuntu gwe bayita Sunday. Kati ono omwami ye Friday Monday aina emyaka 45. Kati ku myaka egyo 45 ye yawulidde nga akoye mukyala we. Naka lwaki ono omukyala simujja mu bulamu bw'ensi n'ensigala nga neetaaya. Munnange bwakya ne bafumbirigana n'omukyala amanyikiddwa nga Lilian Nambowa. Bafumbirigana n'omukyala Lilian Nambowa. Bano ne business era awadde bazikwasaganya babiri. Kati Nambowa ne Friday Monday nga basuubula obuwunga omwo mu bombo, ne basuubula obuwunga mu kisenyi, era babadde batuuze awe bombo kwabiri mu emu. Ebombo kwabiri mu emu. Kati munnange omukyala n'atandika okulumiriza omwami nga amutebereza okuba nti nayina omukyala omulala amanyikiddwa nga Inid Kanyomozi. N'agamba oyenda era ekyo ne kitubatabula ne batuuka n'okwagala okwawukana buli omu abeera ebibye. Bano ababiri mu bufumbo nga baakamalamu emyaka 20 years nga baakamalamu emyaka 20 era nga balina abaana babiri. Kitegeeza abaana baabwe babadde abakuze. Kati Friday Monday ng'agenda w'omusawo Onesimus ng'amugamba nti nina ddiru gye nkuleetedde era nga kuliko akasente. Kono sente mmeka? Ndi kuliko obukadde 2 n'ekitundu. Kati obukadde obwo 2 n'ekitundu nga mulimu kigwamuwadde ng'amugamba njagala kutta mukyala wange. Naye mu guno omulimu njagala obeere ng'onnyambako era obwo obukadde 2 n'ekitundu omulimu ogunaaba guwedde nyinza njabeera nga nzikusasula osobole okubanga buli kimu okimaliriza. Naye mwene embeera kitegeeza nti twetaagayo kalifoomu oba kloroformu. Ndowooza nga mu kumutta ayagala abeere ng'ali unconscious nga tabitegeera ebiri ku nsi n'ebigenda mu maaso. Sawo n'amugamba nti tekirina buzibu nze okufuna kloroformu oba kalifoomu. Kinneetaagisa okugendako mu kibuga era bwe nnaabeera nga mufunye nja kukomawo ansobole okubanga mukuwa. Nonno mu mbeera bweti nga bw'omanyi nti kloroformu sindi buli muntu ogenda mu famasi ne bamukuwa n'ogenda wali ne bamukuwa. Bantu batono nnyo abamanyi wa gy'asobola omufuna kubanga tebamala gabugaba. Oyina nsonga ki? Ki ky'olina? Kumpi balinga bakukusa omukukuse.
Chloroform bate n'omukozesa ku bantu be bagenda okulongoosa n'ebirala. Naye kati gwe ayagala okutta omuntu ng'ani amukuwa, bayinza n'okubuuza kyoyagala omukozesa nga tokirina. Akati kaakati bw'atyo Onesimus bwe yakutegedde n'amanya nti singa ngobona omwami ne munga nti mwami Friday, sijja sobola kukola ekyo ky'oŋŋambye. Yategeererawo nti akyagenda mu ddwaliro eddala, osanga bw'anaasinga n'omusawo omulala n'ayogera ku bukadde bubiri n'ekitundu, omulala ayinza oyitika ate ne batta omukyala wa bwereere. Bw'atyo yakkiriza namugamba tewali buzibu, nja kugenda buli kimu nkikole nga bw'okyagala. Kati ye ng'amugamba omukazi amazeeko emirembe, singa mba mmugye mu bulamu bw'ensi, kitegeeza mba nsobola okwetaaya ne mukyala wange owookubiri. Lwati sobola okubeerawo ne tweyagala, omukwano ne gutusaza mu kabu. Lwaki ono tavaawo ne nsigala nga neeyagala? Naye bwe yakitegedde bw'atyo omwami najja n'amugamba omulimu gugenda gunaaba guwedde, ngenda kuwa sente zo. Era ajja ku ddwaliro ono n'amugamba nti ebintu by'oyagala munnange nabifunye, genda oleete sente buli kimu kitambule nga bw'okyagala. Era naye kwe kwetooloola asobole okubanga aleeta akasente k'omusawo. Omusawo naye kye yakoze ng'akubira aba flying squad saidi zeeye bombo nga bajja. Ono yabadde yaakatuuka ng'alina sente z'azireese aziwa omusawo amalirize eddiiru, awo bwe baasaliddeko eddwaliro ne bamukwata era bamukute red handed nga ne sente azireese azirina, era ne bamutwala okumuteekayo. Munnange mu mbeera bw'etyo era baasobodde okubanga babusimba mu maaso g'omulamuzi amanyikiddwa nga Nalwango. Era ono yageze maaso n'okubeera ng'amugamba, munnange mu mbeera nga bw'eri tugenda sooka tukusindike kwa alimanda obeereyo okutuusa nga ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwokuna 2023 lunaakoma wano. Kati looya w'oludda oluwaabi amanyikiddwa nga Joakim Irepu olwo yagenze maaso n'okubanga ategeeza nti obujulizi bonna bonna obulumika era obukakasa nti Friday Monday yabadde yeenyigidde mu ttemu lino eno ng'ayagala kutemula muntu oba mukyala we babuyine na babukuŋŋaanyiza, balindiridde kubulaga eri kkooti yo esalewo ki ky'egenda okubeera nga ekolera omwami oyo. Kale byebyo mukyala wo gw'ozaddemu abaana ababiri n'olaba ng'asanidde okuva mu bulamu bw'ensi, abaana bakule nga bamulekwa nga tebalina maama waabwe, naye gwe ng'oyinaayina n'omugole, kyokka nga naye bw'omuleeta omusuubira okuzaalira abaana, ono gw'obadde naye emyaka 2 akulemeredde, wabula gw'otannabeera naye wadde emyaka 5 gw'olowooza nti munaabeera mu bulamu obulungi. Kale lwaki abasajja emukola ne mufuna mu busente mwerabira bakyala bammwe be muvudde nabo emabega? Bannange mujjukire, atajjukira tagaba ate tayamba, naye mujjukire munno okutuuka okwagala omutta. Lwaki bintu binnya ebisobola okubaawula naye nga si munno kufa? Kati wuuyo omusango gw'oliko ekitone ennyo, oyinza okubeera mu kkomera emyaka egitakka wansi wa 18. Abaana obaleke ebweru era kumpi obeera mu kkomera obanga omufu kubanga akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana, ate gwe muno obadde omwagaliza ntaana yennyini. Kati ye bakuteeka mu kkomera ate bibeera biwanvu yennyo. Kale embeera bw'etyo yebadde saidi zeeye bombo. Nze Segawa Morishidi.